Lalu ne mugamba sanya kewe fulo omulalu kewe fulo omulalu bagenda kutwala bakukonkono omutu ogwo eriye butabikolaka gwe tomanyiye ne mugamba tokigeza era bagamba oliri mulamu katebule bulungi toyina kuwadda wakuluma binabi wayogedde wabadde obitegeeza bwe twadda mu kkooti omulamuzi n'abuuza sanya omutwe gwe gukola bulungi n'abagamba yes omutwe gwange gukola n'abasirikale awo ku kkooti ne bajja abaamagye kakati gwe amagezi ge tukuwa wefuula omulalu ne mugamba sanya kewefuula omulalu owedde bagenda kuziika owedde sanya kewefuula omulalu owedde sanya ne tudda mu kkomera waayita ennaku ntono nnyo ne bamusoma nti bamutwala makisoni be kumukebera mutwe n'abagamba nze oba munkebera omutwe oba temugukebera nze ndi mulamu ne wabeerawo n'abasajja abaali mu kkomera nga ekyamazima bamanyi ku mateeka ne batubuulira ne bagamba no teri kyuma kigenda kkebera nti oba oyo mulalu oba si mulalu wabula bagenda leeta abantu ab'enjawulo nga balina ebintu bye bamubuuza engeri gy'anaabyanukulamu yejja okulaga oba obwongo bwe bukola bulungi oba obwongo bwe tebukola bulungi kakati nga tulinda nga sanya bamutwala sanya nga twawukana naye sanya ekyatusanyusa pulezidenti yagenda n'amukyalira buli omu n'amukyalira abakomuredi ne bamukyalira ne bamutwalira ku bintu kubanga sanya baali tebamumanyi nga tebamanyi nalinnya lye bayinza kubuuza newe waalibadde ye yaalibadde ayagala omukyaliranga omusibe wa nuupu wabulako olwo baafuna erinnya ery'okukozesa okugenda okulaba omusibe era ne yeerabidde erinnya nga gabona omusibe eyabadde mu kkooti n'alaga obutali bumativu kyali nga kyangu kyakumutegeera sanya bw'atyo bw'afuna erinnya bw'amanyika naye nga njagala okubategeeza mwe mwenna ababeereyo ne mugamba simanya sanya ewanu ku musango n'ali ewanu ku musango temumumanyi era ne bemubabuulira essaawa zino muyinza okwewuunya ewanu ku musango bamuyita Sseggujja Rashid ye ewanu ettu ku musango ye Ssekitoleko Yasini Makyete ettiri ku musango bamuyita Rugumayo Robert efo ku musango bamuyita omunyalwanda wa Bobi Nze kennyini ne bwe nkomaawo kakati mmwe ababadde balowooza sanya nti simanya sanya wa sanya amaanyi ge gaavaawo wabula nze mwebaza nti yanzikirizaamu ne tuyisaawo kye twali tusaanidde okuyisaawo mu budde obwo kuba ge gaali amazima nti batusiba olw'okuwagira lwo balikyagulanyi ssentamu naye munakuwalirako obudde buno ng'ali eyo gy'ali asazeewo okukozesebwa bali mu kusabira nakangubi bwa minisita nakangubi obwa minisita togenda bufuna nga mwe mulowooza mbu nze nga mwanzi gyamu amannyo ne munsodomaizinga sinnafuna bwe kubanja obwenkanya pakka mwe musabe bwa minisita mukole byonna bye mwagala naye nga nange bwe mmanja amannyo gange ge mwanzigyamu bwe mmanja amaliba gange bwanjukyapaasi munyarwanda omuntu yali yagadde okumanya kabadiki nakanguubi ne basaanya kabadiki ke babala balowooza bayinza okuwuddisa bannayuganda balowooze bino ebigambo saanya byayogera nti biyinza otuuka ku bannayuganda ne bibakyusa emitima njagala obambule awo bwe babeera balowooza komediayinza okukyusa emitima gy'abannayuganda kwegaliridde waliwo wano omusibe wuno mulabye waliwo omusibe wano gwendabye tanzirukako nga simulabayo wansi nyomi Richadi wona wooli sooka okomewo saagala obeere nakatengo jyangu kubanga gwe musibe gwe twali naye asobola okwogera amazima ne bw'ogasirikira osobola okuttibwa ne wuuno mulabye akomyewo nyombi nkwagala ali ku beyiro naawe ali ku beyiro ali ku beyiro nyombi wuuyo mulese nyombi kubanga yamanyi buli kimu njagala ababuulire engeri gye twatandikamu okuluka ebyali mu kkomera nyombi yo hello nyombi nga sikuwulira netiwaaka ekusumbuwa kiki ogamba otya baaba tompulira
Okay, nyombi nga bwe yetereza, nyombi njagala gya babulire. Bwe byali mukomera kubanga njaba nyumiza mugambe munyarwanda asale ekigambo. Nyombi. Mayiga. Mayiga. Bana mutapinga screen network, network asinzi. Sebo nyombi tukulira. Bwe yogera nyombi tukulira. Yo, nkulira. Aha. Bana ye mwena mwena mwebale emirimu gye mutuusaako engalo mwebale okwagala ensi yammwe mwebale buli kimu kye mugattako ku nkyukakyuka mwoba mumpulira nokuwulira ssebo genda maaso aha Muzeyi Mayiga obulamu ssebo Obulamu si bubi ate si bulungi lwaki nkuleese wano mbadde wano nga ndi kunyonyola abantu Ssaanya yajja atya ani yayambangako Ssaanya okujja mu kkooti okwekalakaasa byatandikirawo era ani yabirimu ebintu ng'ebyo bye njagala onnyonyole abantu babeere nga bakuwuliriza tugatireko awo Ssaanya okutandika okwekalakaasa mwali babiri nga gwe gwe watandika no gamba Ssaanya gwe watandika no gamba Ssaanya twekalakaase kuba tusibirwa bwerere tewaliwo musango gwe twazza batukwata bya bufuzi era ne mulinda bwe twayingira kkooti kuba mwabipangira eri mu kaduukulu bwe twayingira kkooti era lwakuba yetegereza kamera bw'ogyetegereza nyombi w'oli nno netiwaaka ayombi mukwano naye nga message yo mbadde nja ne tumuwulira nze muwulira abawuliza bamuwulira bwe tumuwulira Munyarwanda gwe towulira nyombi naye abawuliriza bamuwulira nange muwulira etiwaakayombi muganda wange nyombi genda mumaaso fetukuwulira wadde Roni tawulira Roni n'agamba Ssaanya twekalakaase mu kkooti kati bwe baatuuka mu kkooti nga twekalakaasa lwa nsonga ki yakusibibwa bwerere ensonga yali yakusibibwa bwerere nga tewaliwo musango gwaddizibwa era bwe wasooka bwe watuuka mu kkooti n'owanika omukono bwe wawanika omukono Ssaanya ye yatandikirawo okwogera oba mumpulira bulungi tukuwulira bakuwulira genda maaso Ssaanya ye n'atandikirawo okuwoggana mu kkooti kuba ki kati ate nga mulabika mwali mulina bye muteesezza gwe ne Ssaanya mulina bye mwali muteesezza kati Ssaanya we yatuuka ye na mwalimu kamera ye n'atandika okuwoggana ennyo abasirikale ba military police ne bamubaka ne bamukuba kati era Ssaanya yatandikira awo n'akizuula nti nno mu kkooti bwe weekalakaasizaamu kibeera kya kiragibwa ensi yonna yonna kuba bwe twamala ne tuddayo ekitalya nga twabirabira ku mawulire ebyali mu kkooti byonna kati ne tubeeraawo we twadde ekitalya ne tukomawo omulundi ogw'okulala ng'era segujja lasidi tayagala Mayiga na Ssaanya nga takolagana nabo kuba bye baleeta nsonyiwa toyogera kumanya g'abantu abo kubanga tebanna batulumba abantu abo baleke wabula gwe gamba kimu nti waliwo abaali tebakkaanya na munyarwanda wa Bobby ne Ssaanya kubikola bye baakoze
Chobo yogera ni yanzisa gena masa. Wali wabantu abamu abali tebakanya. Na maigaro nadi omunya Rwanda wa Bobby nesanya kubye bakola mu koti. Kati sanya yebo yalaba nga kigize n'omulundi ogwaddako. Era sanya n'akaligibwa bamusiba ogwomusango wali yakasibibwa emirundi ebiri kw'ogwomusango. Kuba basooka ne bamusalira bazzeemu era ne bamusalira. Bakamusalira emirundi ebiri. Bamusalira emyezi munaana. Emyezi munaana. Webasalizaamu beiro yasooka gye twali tutaddeyo okweyimirira okwasooka. Yes. Njagala kubuuzayo akabuuzo nnyombi. Sanya oyo nga tannaba kwekalakasa mu kkooti ebbanga lye twamala mu kkomera walabako abagenyi be baali bameka? Kuba buli muntu eyakyalirwanga twamanyanga era bwe bankyaliranga buli omu yamanyanga. Walabako abagenyi basanya emirundi emeka nga si bakitebe nga basanya? Tewali n'omu. Okay. Sanya ani yali amuyambangako ku bintu ebimubeza mu bulamu obwa bulijjo ng'oggyeko eby'ekitebe? Nyombi nobuze. Hala. Nyombi ambulira. Weke nyini nyini. Nkuulira. Wayamba anga okay. Sanya. Okay. Kakati sanya bwe yamala bantu kya abamukyalira be wamanya be yatugamba nga bamaze omuntu awulako amututte erugundi eruzira abantu ab'ekitebe abamukyalira bwe yadda yatugamba baani naani era awulira ati okusinzira okuva lwe yawalaze obutali bumativu kiki yafunamu? Yatugamba Bobby Wine pulezidenti. Yatugamba pulezidenti. Yagamba pulezidenti. Nagamba ajene sekuriti. Nebo okomao. Chiche mbade njagala okubala gaba kukulirize la mandaba. Ntisanya mujia ididi. Bie njogela sirimu muwaiza wadomu konjere chigambo. Atena mwema mwagala okumanya. Njagala mudeyo. Aba mulu wakofa ileno mwajirabe limakati. Te mwajirabe jiatandikira. Nye njagala okuongela okuba tegeza. Ntifa ileno. Yalaji kulemela teyali sanya. Teyali Olivia Rutaya. Olivia Rutaya yali mukyala owa struggle waddala. Era nga bwe mumulaba era w'amaanyi. Naye olw'amaanyi ge n'obumalirivu kubanga mbajjukiza. Olivia Rutaya yakwatibwa ne ku ttiimu eyeekalangala. Lindako katini. Batoke abuuzizza ekibuuzo nti ye nnyombi ali atya kati obulamu bwe butambula butya. Batoke comment agitaddewo. Simanyi oba nyombi oyinza otuddamu bigenda bitya beiro eryetya obulamu butambula buti oba era naawe olinako bambega babbalamu abakutambulirako ssebo. Akabuuza ako kaddemu. Era kituufu batutambulirako si nze nzekka n'abasibe abalala bonna be baatya be baata babeera batutambulirako. Batusuubiza ebyokutuwa kuba nzijukira bulungi abo abaana lwe abasibe baabatusindikira bennyininnyini abo abasibe be baasalidde ne boogerezeganya naffe mbu naffe tukkirize omusango tuddeyo batusibe olunaku lumu. Nyombi katono nnyo njagala abantu otandikidde wakati usoko babuulire abasiba bababuulira ki era babasiŋŋaanawa era kubanga obeere kiriya kuba woga nti naffe babatusindikira ate nga bo bali mu kkomera nga mmwe muli wabweru nnyonnyola abantu bategeere ekituufu genda maaso then ne buli obubaka bwe wali ompa okuwa sekuritale jeno olw'abantu abakumiitinga ab'enjawulo nabyo byogereko kubanga kati nse kuwulira genda maaso. Twali tugenze ku kkooti
bwe twatuuka ku kkooti ne tuyitibwa ne abasibe ne bagamu ne batuyita kubaffe tuba tusobola oyingirayo ne tuyingirayo bwe twayingirayo ne batugamba mumanyi bino ebyokweripootinga buli kaseera n'ebyokubeera nga muyina emisango buli kaseera waliwo omusajja w'amagye simanya bamuyitaani kanso naye nga w'amagye loni omusajja oyo yaani atali Busagwa waliwo Busagwa Busagwa yennyini nnyini yatuga Busagwa yagambye nammwe mukkirize omusango babasibeyo olunaku lumu nga abasibe bennyini be batugamba ne bagamba nnyombi bagenda tutwala ekyankwanzi batuwe ebyobugagga batuwe amayumba batuwe ssente ne nsirika ne ngamba bano obusibe bulabika bwe bubaluma ne nfuluma mbana akafuluma kanso Busagwa yennyini nnyini n'atuyitisa amanya n'ayita nze Kenesi kamanya Kenesi n'ayita n'engobi naye engobi teyaliiwo ku olwo ne tugendayo nga batudde mu woofiisi n'abasibe mu woofiisi y'oyo kanso nga n'abasibe bonna mwe bali ne batuga oyo gunnatubuuza omunakkiriza omusango kofa ate tutya mukkiriza omusango bannammwe tebabagambye nti kofe batugambye mukkiriza omusango nti omusango gwe baali babakkirizisa gwaliko obujulizi ne evidensi gwe mukkiriza ekyo temwakibabuuza kuba okkiriza otya omusango gutaliiko bujulizi na evidensi tubuulirekaawo anti eno Uganda bwe yatuuka buli kimu kisoboka golooza abo bennyini abakkiriza omusango kuliko eyaguzza kati buli kimu kisoboka ne batuga kanso n'atugamba oyo kanso w'amagye n'atugamba mukkiriza omusango babasibeyo olunaku olwo lumu babate babawe bagenda bawe ebyobugagga biki biki muve mu kubonaabona ko nze yasooka ne mugamba kanso nze ngenda mmala kwerowooza ng'olwo nfuluma saagala mumalira budde ne nfuluma ne tugaana fenna bwe twafuluma wabweru wa kkooti ne tugaana oba okiwulira ne tubuuza kati nyombi ne Roni wano weewali ekinyusi kwegamba tusuubire kati Saanya ne Bolivia bagenda funa ebyobugagga kuba bo bakkiriza emisango kuba kati bye tulinze kwakirabika negotiation endagaano mulimu ebyobugagga katusuubire era tulinze okulaba Saanya nga yeevuga bamukoledde business mu kibuga ng'ajooga Kampala bye tuba tulindirira zikyejagalutaya bakugambye avudde ku ndagaano noni sokoleke tewawulidde Saanya yennyini ng'agamba Olivia Rutaya wamenye endagaano okitegedde nga Saanya yennyini nnyini agamba Olivia Rutaya wamenye endagaano waliwo ebyateesebwa bye bagenda okuwa abasibe naye ng'abasibe bamala kuvumirira Pulezidenti Kyagulanyi n'ebirala nga era bwe mubiraba ku midiya nyombi in simple terms mache ono omukulu Saanya ali ku contract okutuukiriza endagaano balaba oba akoze bulungi deni balyoke bamuwa ebyobugagga kyetulowooza ekyo kyekyo kyennyini nnyini bwekiri era baabawa ne ddiiru boogereze bali bannaabwe abaasigalawo okuli Machete Bakalanzi boogerezeganye nabo bonna bonna kibeere nga kiri yunifoomu bamachete kye baagaanye naye ng'ebyobugagga ebyo babibawa nga omusango gavumenti gubadde gugituddemu gutya okulaba nti balina obubafoosinga bavumirire Kyagulanyi babawe ebyobugagga ekyo kireka wa pulezidenti wange kuba bano babeera baba promises ebyo.